think you should. Yeah. Oh, God, fire, fire. Oh, God. Saoum Karim. Saoum El Karim. Ali Saoum Li. Saoum El Karim. Saoum El Karim. Eh? Orich attracts Uganda. Ya ina PlayStation zeze tabu. Botu kakundeje secondary school. Oronori okogenda nokwatako PlayStation 5 Max Pro. Ziri ku screen nene. Genda ewa Orich attracts Uganda. Zash UG. Ya ingi deoda Franka. Sebuliba atuse. Andrew Kalema aguse. Kasi J. James munda mukirasi mwali ari osamu amazo kuyingira tayagala kubaleti mu discussing ebintu ebitali ku forum eno. Morning Breeze MC Klaus ayingide na Magembe Sharon atuse Nora Kaunde amazo kuyingira tayagala kusubwa Morning Breeze yajja ichuli. Good morning. Togezaako n'osigala mbuliri nga tutandise. Twakigaana, twagamba omukazi yenna, yiira omusajja oyo amazzi. Lwaki? Kyekimuweereza ng'olukoba lwa jitani yamugambye anywenywe omwenge. Yenna wakwata ku juyisi abula kunywa giraasi. Manya jaga namba tasaasira na baana. Tokkiriza musajja yeebaka abaka ku makya ku ssaawa emu. It is not good at all. Zukuka, yambala. Wetegeke senya amannyo bulungi yambale sati eri clean, be fresh. Remember, kalinga smile tuleta ku ofisi za fenna kuje mujeka. Simanyi anti wo mulwadde nojja ku mulimu nokola nga wenna weesungusula. Please, sinze yagambye msenga wabe mulwadde, be calm, take in as much as you can, try to show the boss you are present, make it smile. Ah, ngate tunatandika. Ai mukama Katonda wetendo. Otutadde mu bazukuse, tuteke mu banaazibya. Oxygen tumuyina in plenty. Bazungu bakoze buli kimu, baagala kujja ku Mars. Naye ebintu ebimu wabyesigaliza nga obulwadde, okufa, okulumizibwa. Ebyo Mukama Katonda wabyerekera, ne bakola batya, kabayiye nnyonyi, kabayiye ki, era baamaliriza nga oxygen yabalema. Ayi Mukama Katonda akulira ensozi, ayi mayanja. Ebisolo n'abantu n'otuteekawo ne tukeesa ne tuzibya n'otuggyamu omukka nga tugenda okwebaka ate n'ogutuzaamu ku makya. Gwasinga ettendo, gwasinga amaanyi. Tambuza buli muntu mu mirembe omunayuganda waali okusingira ddala Wangaza Yoweri Kaguta Museveni namba wano musaba in the country. Abalala ne balwala kasita Museveni abooke. My Lord and clear. Bamalaika ambasabe sali no mujangu ye kusupidi. Na Katonda tanda kola bidala. Iyo tujiba wadde. Sala ya haya ya ingi dede randa ni namba liruwa mwona. Tulimu Saoum El Karim. Jukiro kusonyiwa. Echo nabi achitugamba. Mweno time mulimu kusonyiwa. Sonyiwa haba kunyiza. Na haba kunyiza haba kusonyiwa. Enzigerezo na. Bazi je kusitani. Oli wadembo kwenye nya. Waloga muno. Wamuwalana. Wamulopa ku immigration. Wamusanga bulaya wena weyogeza. Wamukola kolugambo. Wamuwairiza. Oinengeri jomu geya. Byonna omusaawa zino bigwa kuba enjegereza sitaani baazaayongedde omumyomyula ate ez'omujjana ne zongera flowinga.
abachala n'abami mwenna abali mu swaumu Allah ni wamune Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bagenda tuyisa mu kisibo kino mu bulungi obusingidde ddala tusaba bwe kitwe kiba kibeera. Museveni yatukkiriza najjawo kafyu n'ayongezayo awe Museveni ati abasiraamu bamugaye gwe Museveni va ku bya kafyu naga wai bongedde essaala amina ya arabu lalamina ngoli Hong Kong, ngoli Dubai, ngoli Afghanistan, ngoli Yemen, ngoli Saudi Arabia, Sharjah, Madina, Mekanga, Atoli Oman, yoyingidde mu Abu Dhabi, Dubai, Deira, na South Africa, Bloemfontein, Cape Town, Pretoria, Durban, Sun City, Soweto, Kenya, Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam, Tanzania, Bogota, yoyo nanku gambi inga josinzi be mukama katonda kuteke komu ikono ogwe tendo. Tutandise, ichuli, chechiru makabaka. Na mugamba mutebi, jangu tujoginge, inga tatujoginge. Mutebi, nafuna muku stroke, bambi ne mumuvuga wansi supidi mumutute Nairobi mumutambuliza wansi sila baluachi mutawanya mutebiti na ino vayo asale keki bana Uganda atiba ino tegiranda vya abantu abayiditinga bu video ne bamukolamu ebintu temu inampisa mutebi mulwadde lwadde mugonvu gonvu nenga mutebi wali mwali mugambi yafa wali ne mukosefu kosefu. Yes, yafula mstroke waweze miaka nkaga mmokaga. Waluwe ebintu ebifuka almost necessary. Heart attack, high blood pressure, stroke, ensigo, kidney. Waluwe ebintu ebikukwata waweze miaka nkaga mmokaga. Gaba ntusite geche mwaliko. Contract yedi ludawa, nti mutebita ina kuruwa ala saba sajja kabaka. Ebitiwa tuwabimuwa wano mbuganda naye Allahu subhana wa ta'ala amanyi gaina ku misikini isima gaina ku muwenda mutebi Allah itaita mutebi muwenda mutebi gundi ntino kingi nedda kingi wafi mumasoga Allahu subhana wa ta'ala oba Jesus oba God oba Buddha oba Jarastafari muwenda mutebi asigala a very normal person asobola olwala omutwe asobola okwekona akagere asobola okufuna ulcers olubuto luyinza omuluma heart attack cardiac arrest high blood pressure stroke okugwa n'amenyeka okugulu. So these are normal things that happen in our daily life. So I don't know what's the fuss about. Hey na kabaka wafetali bulungi. Yes, wakola ko contract na yita inababu runji bulisawa. Don't you believe in God? Ngabantu wa Uganda mufuse wa pagan za opposition. Mwa jamani katonda gonani muga wa Museveni. Aha. Kati Museveni ya alwazi za kabaka. Sichecho. Si analoje ya mwira Museveni. Amaze mutevi. Museveni asula mulubiri. Museveni asula mulubiri. Na Uganda tuino kumuvinga subconscious mind yafu away from certain things like sickness, death, birth, pregnancy. Ebi byo nebintu Allah yabyesigaliza nga bwota questioning nga konti katonda yakola atya factory y'olubuto wano. This is a big factory. Temanyi zino za Apple, temanyi zino za ntino, simanyi Bill Gates, simanyi Google. Eno ne kulemu okulabirira eno factory Mungu gye yakuteeka ku lubuto toyina woyinza laga. Bill Gates kalete WhatsApp, kalete TikTok, kalete Snapchat, Facebook, Instagram, simanyi Gmail, ebyo byonna toyina kyoyinza kukozesaako. Allahu yaalamu yateeka wano factory lwe lubuto. System ya luto inza jima nyamuga katonda. Luku gambe ebintu nga tebiriko decision indala. Gwe inzo wakanyango msulo kukuruma. Oyinzo vuga hama simanye sikaledi ngolubuto lwatandise okuluma. Oyinzo kole mbaga gwo manya olubuto nga luwulugumye kumacha olimo meeting no ne lutambula golumanyi nga system ya Allah ya chankala nyenyi okimanyi. Toyinza vuga Lamborghini, toyinza vuga Bentley, not Maybach, toyinza kuzanya basketball, toyinza genda mu love making, toyinza
outline ebintu byeyerekeranga manyige wallahi kanasikano katono kumubiri nene kakeranga kakutuja jalla jalalu oyinza okweta mwa meeting za CEO simanyi banonze ku vision group doni wanyama togenda okutukoka Allah yesigalize ebintu ebiri kuno kumubiri gwo ngomuzungu kakola akemubalala simanyi omuntu aliko oxygen nedda bambi tewali oxygen gwa bamuletedde once Allah subhanahu wa ta'ala atumye malaika al-maut ntigendo ndetere misikini oyo obojja kujja so no reason ngayo my point is Kabaka doesn't look good alabi kabadde mukosefu ya yali Nairobi ni bamuvuga olugendo kutaka oyo omukulu Mayiga simutegeerani ya gamba Kabaka wafe mumuvuge kutaka olugendo ne lumukutula I called Kabaka myself. He took long to pick Michael. I said, Mutevi, what's wrong? Yeah, that's my friend. Katimbabulira. Abaganda. Nadaranga wabadewo election. Kakati bulichintuwa chigendo guwao. Amanyi baga jeka tonda. Tebachari wakiriza. Baga wa Museveni. Katibagenda kugamba. Museveni. Chakoze Mutevi. Yamu wadobu tuwa bambi. Museveni tasula muluviri. Otukubuze mirundi Museveni jiaka meetinga Kabaka oyinzo jibalira ku ngalo tebabulira kubambowa tebalowoza ku kintu kirala kinza mutukako Africans we always chovolaba abazungu ne bajja wano mu Africa bayinzo okutta abantu ne bakowa omuzungu ayinzo okutta nakolera ddala kyoyita perfect mada kubafa abaddugave ekintu ekitusooka mu bwongo waabe nalumasi gundi amuloga simanyi juzi yayombako ne gundi era zenabawuliranga beewala na gundi tamwagala alaika ya muse nalekera ddala omuntu amuse n'apaalira kwata muse wano mu Africa wosanga death ne happeninga mu maka nga tetegeerekeka ne balandukira ku baneiba leaving the wife the children, the neighbor, manya the relatives, but tewachimanyi tumusi waliyo blood relatives. Tewachimanyi. Tewachimanyi waliyo conspiracy theory. Tewachimanyi waliyo conniving. Tewachimanyi waliyo set up. Tewachimanyi waliyo deal gone wrong. Tewabimanyi. Yaba na Uganda manchi mu baamuloze. Baamuloze. Ya yomba na isima. Era isima baba debe walana. Katilake na agezafa. Omwana oyo isiba yadakolake zendawawetengejibayo byebabeeramu ebyo naye nga you need to move away from that muyina okuyiga ebintu ebimu nze isima omuntu waafa ntandikira ku wife oba mwamaali nze eggulo oba mwakamala emyaka asatu nga Pastor Kayanja oba waakamalawo ennaku ttaano death weegwawo nsookera suspect number one ye mukazi w'omuntu kuba gw'oba omanyi omuntu the last person yaba yalabye omuntu this is how you get to connect omuntu checha mtu seko oba bwofa bwoti police esoka kutegeya who was the last person you spoke to ne bagenda ku email last phone call ani gosinzo kubira oba dene stalker oba dene enemy waliwo constant threats baby no bitukolanga tukola mu detective njagala babbira ko tips so no reason ngi waliyo factors munsi ze Twitter other factors constant okulwala oluto kuluma okwekona akagere okutomera omuto kudirisa katewe bitukane kukabaka muwenda mutebi this has to come into your subconscious mind ndi Kabaka alwala Kabaka mu maso go twamukuliyetingira omuyite Kabaka naye nga musigadde agende manju omusulo gumuluma ng'omuntu omulala olubuto ayinza okukolola n'awanda nga ggwe so temujjako Katonda maanyi mugakwase Museveni era Museveni kyeyakoze lukwago Museveni yatutte lukwago e Kenya mbulwadde Museveni musawo izi Museveni edokita era Museveni simanyi Museveni kyakoze lukwago kati waliwo n'alwadde lero era Museveni yamulwaziza waliwo n'afudde lero era Museveni yamuse waliwo atravelinga Museveni yamugulidde tiketi waliwo azimba Museveni yamugulidde matiri be serious Ugandans it is shocking temulaba nkuko Kabaka wammwe bwati yes but it is also very possible nti bwatyo bwali mu mbeera it is possible yalwadde
Uotuke miaka nkaga mukaga, we can regard everything that killed you as natural death. Nabagamba. Museveni nafira wanubulichi mtu chikosu dali ingane weli basasi. Tuchituwa laga natural death. Alimu nsambu mweji. Mwetano zaisima. Whatever he died from here can be considered a natural death. Because I'm in my prime time. In late evening of my life, wachihita mruzungu, you are in the late evening of your life. Katika waka mtevi alimu late evening, early evening, 66. Hey, nange ndimu early evening. Hey, kakati wanoba malo kweza, abadi na 91, bawa queen ya wadi 99. Oyo bawa queen kuchetulita over, outliving usefulness. Katibawa queen yali outliving the usefulness. 99 yoba wadayongo olinga mwana wa prime. Na yese ntia ka queen banange. Queen ne Museveni yoba mama wawe yomu. Uwalai nalavye kabaka 66. Nenda wa Museveni. Nenda baba nubo naba muzata wa full day. Nenda baba naba nasikalisa. Nga kamusabba kaveko kachawa kuma plesha. Kwa sebo kando kakuma chawa ngaza kamuza yu musabba. Nga kuma yombiri. Nemogela. Kumbe wano batu nda kumirwande. Bili yomu munda biti wanatula mmoto kasima ya sika. Mutebi used to train. Mutebi tuwane tujoginga fenda wane kororo sima yine tuduke liye mego. Yes, she's my friend. Mga mutebi nga sicha kuhuli da world training. Mutebi tajia chanaku. Na inga manyi mutebi ajia kubo. Okay. Mutebi. Eh, kingi. Ati nza ulusi mbita mutebi. Kubanga tuludenga tulifena. Guto ina mkwano go kingi. That's why. Eh, nze ndi mkwano go kingi Muswati. Ndi mkwano go kingi mutebi. Ochitegera. Kaye, ebyaka waka webiti webiti. Na ye, insinuating ne mukola mbo video nabagamba abantu ba Uganda waliwo we mwekola ko this service kitegeza ki emotoka bweba ewedde ekoze bango jitwala for service bakuyambo jitereza bajemu dead oil bajemu cropped nuts bakuteremu empya bawudabe wheel alignment okitegera nzinga makanika mbimanyi kakati bwewe kola ko disservice che kitegeza ki nti senga omuntu avayo na agamba nti bayisima basezi no genda gweisima ngojize nyungu ogendo gamba bantu mwana oyo gayi agamba tuli basezi kiba kitufu naye ate gwoba wekola ko disservice kuba gwo yongera yo bagama nti oli musezi. Much as we kidzikanya na that potential time never goli nyiza mu future liga muri na basezi kumbe go we kola ko this service wayongeza yo lugambo about yourself. What am I trying to mean? Inti we mudda kabaka ne muri dikiringa ne mumukola mu video ne mumwogezanga ine simbu ne mumufulanga zonto is your problem kubanga busiba nyankola abachikoze siba soga, siba luo, siba kedi, siba chwa, siba abakala moja, mwemwe njini abaganda. Mwemwe zek to one of your own, your favorite, ne mumu kola mu ebintu ku internet. So what do you expect from other tribes? You get it? So muli shocked intino kabaka musiku 66 can get sick? Why are you shocked? Omuntu ali ku 66 can get sick at any moment. Temunda babuli lunako ebinywa biba binuma. Egundi zigira. Temunda mpa sente za sawu mugula ku juice. Muli awo mutunulide jaja ichuli sinti nti ndi musabizi but insani de. Nzuku kabuli sawe mu kati wenagwa ku ndiri ntera isima twagamba abasajja abo bawo butwa abasajja abo baloko kwa isima taina kulwala because awagira NRM isima tainza funa accident kuba awagira NRM isima weye kona akagere nga awagira NRM yebe kakonye isima bwalwala NRM yebe muwaddo butwa iku kugamba mujja muti amanyi ku Katonda ne mugakwasa NRM ne mugajja ku NRM ate ne mugakwasa Museveni. Are you paganism? Katonda bino byonna bakusomesa
nti okufako kujja bawo obulwadde bw'embeera yo byonna nga biri guided by Allah subhanahu wa ta'ala. Namwe mukira ati ne musaba ati ne mane mugamba Katonda Museveni ya isima Museveni omulabye bakambwe balo bazibatemu Museveni asinge Katonda amanyi Museveni asinge Katonda amanyi Katonda agambye bakuba sasi niliyita wano era ne bakusanga after wano awa ngochasa. Gugaye nti Museveni asinga Katonda amanyi nga mba Katonda asinga Museveni amanyi Katonda asinga Museveni amanyi Katonda asinga muwenda mutebi amanyi bakabaka balwala waliwo ne yayina enziku nattanya Abaganda balwalira ddala chowaze always sikira nga mukwano gwange balwala just because toli used kumanya kulaba kabaka nti mulwadde ne president tukukiza kumanya dinti wali mulwadde cause it may raise high emotions nga kati ziraisinze zina zisimanyi Abaganda mwabadde mufaki ne musajja omukulubya okusala obusazi keeka anyenya bunyenya jamba ayina engeri gyazikuye mwakoze bubi nnyo kabaka mwamufudde nga zonto mwandi mulese kabulengane birthday birthday tayinza kusala wali keeke na mukazi we abaana be webali olubiri lwe weluli mwasombodde abantu bannaye bannayuganda mulina kajenze siagenze kuba buki ekintu wala siryanga ku keeke siryanga ku keeke ndira simanyi bageze babawe midali banne banne waliwo ebintu byengenzi neewuunya neewuunyiza ddala waliwo omusajja yabadde n'emyaka 88 mala okweza ne bamugamba nga basoma ebyafaayo bye nti papa yakamulonda okuba omusirikale we bannange tubeere serious n'ebintu bino bibaga nti no offense Christian fraternity naye papa nayo okumanyanga musajja muzibu olondo oti omuntu w'emyaka nti ali 89 mala okweza agenda mu 9 nti bamulonda n'okuba omusirikale wa papa abasirikale ba papa bakola ki mpulira nnyo ekintu ekyo nti omusirikale wa papa omusirikale wa papa akola ki nze waliwo ebintu kambi veka ebyo munansonyiwa naye nze waliwo ebyendabanga byakunjubisa ndi musirikale wa papa abasirikale ba papa bakola ki nze erawo nga ndi musirikale wa papa nkugagwewulira njagala kubeera ddala close ku papa nfiiringe nti ndi musirikale naye nti yokunteeka ne Uganda musimanyi papa yanonze embeera omusirikale nze sirabanga ku papa muto ekyo njagala obba buli ebbanga lye mmaze okulaba ba papa sirabanko papa ng'asobola otambula pride eidha abanga ekigere asuula kisuule I don't know the analogy munansonyiwa nze simanyi analogy gye muyitamu kulonda ba papa naye ebbanga lye ndabidde ba papa sirabangayo papa nga ali nomo nti muyinza otutuula ne mukubuze buli papa gwenda baabeera aba ayinamu Parkinson disease oba balonda bantu bavuddeku I don't know munsonyiwe saagala kitake ne I don't know the criteria nze sirabanga ku papa muto obuto ntegeeza 8 years biro buli papa gwe nali nkuze daba papa Paul papani ne wano kabaka e Uganda nga asiima simanyi lwaki bakingi tebasiima ku bantu bato buli muntu gwabadde basiima nga wallahi muko mala okweza yazzenga ebigere ateekawo biteeke tebiweera mala okweza oyo w'amataka ne wajjo ne munne wa Sibaana ng'ebigere tebiweera nze kwejo emyaka tontawanyanga n'awaadiyo na mundeke mbeere waka mutumenga kubasigirwa omusajja ng'ebigere abalabi bali naye nti bamulese funa awaadi badde balese ne katono balete ne BMK nze isima olwe ntuye mundekanga ondekanga nungati kabaka yakusibye yes ninsanyuka nito tontwala nga kuntwala mbanga olwa abantu abalewa mumu mumazimu abantu nze batange te njakaddiwo nati temumalaamu nnyo ekitiibwa olaba nga ndi mugongo kiki ekikuntwaza mu bantu kabulengana awaadi awaadi ki tebayinza gikwata ne bagipakejinga nga zibiti zipakira awaadi okwo kabaka asiime basome erinnya ly'omusajja abantu ba kabaka beesitule mu bitiibwa nga bambadde bulungi bakwate ekirabo mukyakutte nga bino ebya Britain bajje bakube saluti ku luggi lwange bangambe kabaka asiimye akuweereza awaadi sigitwala
ne batawanya abasajja bakusajja abakulu omusulo gula ikaguba yigo omanyibwa okula navu zizikendera abantu abakulu omusulo gutandika okuba pasuka ko omukute musajja mukulu mumutuzize banga kati nga malokweza oya stuki dogendo laba kabaka abasajja akulu busanga ngimpale yunajifuse mu muso because maso ziti kisa koldinga musulo for long omutute mukolo ogwo kutula for hours nomu muzemu mukutebu kwasi. What is this? Abazo kusimiwa kabaka bazenga balinga abalimu mulalama but atene kabaka yenyini enge mwatisi z'Obuganda mwabutisi za nyo mayiga wabadde oino kuyiya something different. Omusajja omwogezi nga mayigoli eloquent w'osoma Oluganda w'Oluzungu buli muntu awulira nga is comfortable mu kuwuliriza wabadde olina okukola pulaani endala tewandirese kabaka mu bantu nze isima mbakuba mayiga kabaka yandibaddeyo n'alya cake nitubagamba birthday yawedde netulikodinga naye mwakoze bubi nnyo mwatiisizza Buganda. Kati abantu ababeera ebweru kababeka babeera awo wiiki bbiri era kabaka era kabaka era kabaka omanyi ebweru obeera ku YouTube kati awo ebweru kintu ky'amanyi oyinza olowooza basula mu lubiri fe abali wano fe tulina okuba n'ennaku esinga kabaka toyinza kwagala nnyo kabaka ng'ate oli Australia no offense kubanga ne bwafa toyinza kujja tojja tuuka kabaka n'agagiza asika omukono era fe abali mu Uganda fe tusooka ku lubiri naye kati abeebweru mwine ngejimutijja oyinza olowooza mugenda ne mulambula ku lubiri please muntu oyinza kutijja naye tukitegeera kati ekyo kyekiri trending kuba kiri sympathetic bw'okirirayingako buli muntu ajja kuwuliriza kati buli bloga we wali kasosiko nze isima sikendiko nnyo ndaba kiri very very nomu 66 years abantu tebalina mubiri gwe gumu naye tya nnyo musabba nze natidde musabba ne kayichuli musabba ne ichuli tukyali bukawaida nze ne musabba tukyali bukawaida okolera ensobi wona tukulya buli otulaba maso zonna tait fe tuli bukawaida tuli buki kubanga we train naye mutebi mwamuzza simanyi mu PlayStation kulaba simanyi vi simanyi leero mikolo gino simanyi genda lambula kino gamusajja ne mujja ku training ingini neyiika am I Lord and clear King Kong World, nobody else.